Mucheba asala ne nange nnonye engeri gye nkikubuuzaamu kikyambuze. Kinga wese saasi. Namiro omuwuliza. Ani? Namiro, Rachel. Rachel Namiro, Nene kuzinuludde omuwuliza. Oba yalagawa naye nga nali muwuliza. Kino ekigambo kye baasaze nga kinene. Kirwa. Nti olubuto lwalina lwandiba olulu. Ah. Ah, Namiro oli lubuto olyeyo osirise. Gwe kiri lubuto kinamiro. Ali lubuto ne bagamba lulu. Ah, asirwange ne njagala kula ku Namiro olubuto. Yeah. Njagala ndaye ku Namiro olubuto. Byali ne fujjo li. Achali lina. Era waliwo ya commentiz n'agamba muludde okunoonya ku mayinja mu mutubuulize sikaani ze bakola zo za mwana kimuwala mulenzi. Suko ogambe Namiro alina olubuto. Katuyagala kungamba nti tobimanyi. Walei Namiro mbadde simenti ali lubuto. Alalala ngena mukubirako. Ngena kusooka mukubireko. Mukubidde tukyaliwo. Ayayayaya. Kubanga ekigambo kye basala kyandisuubi kisuubi obunene. Nti olubuto lwandibanga. Kaye bannaye. Ago mayinja tujja munoonya tulabe. Ayira. Kati katukubire ku Namiro. Tulabe oba amazima kyekyo. Omanyi kibadde kinkaluubiridde okkubo. Ayira. Naye Namiro to. Kanda yona. Mbavudde bwempe walakazi b'olubuto baba beebasa. Namiro simye nga teri. Teyitamu. Namiro simu tariko. Namiro alina olubuto. Simu tariko. Tutyo bwe tusaze ekigambo n'ekituggwerako. Kale nja kumukubira musooke mubuuze. Namiro yagamba ng'avudde ku shaa agenze kwebaka ng'ate tagenze kwebaka. Tayogera mazima. Anyway. Yatuga baatugambye nti gwe tulina okubuuza. Kakati sebe ekigambo ekisalwa kituufu. Kifunyo. Ekyokuba n'olubuto nakyo si kikakasa. Nawe okikakasa? Kale nja kusooka nkubireku ku Namiro mugambe Namiro laka eri. Laka eri. Laka eri ansanyidde nnyo okuba n'olubuto. Obadde lwekisuubira? Ddalu lya laka eri bannaye. Aya basi. Ndowooza yalumufunisa yeetaaga kuwa kirabu. Kyova badde bakyetikka babadde bakintikka kireetera. Kawaayi. Sirono n'ebintu bya laaka eri. Laaka eri tukwagaliza okusumuluka obulungi. Naye nkunoonya kati ke bangambye oli lubuto. Aliyinza okuba olubuto. Olaba yajjako n'essimu. Essimu ze tezitera kuvaako. Naye nga tuli ku bukedde. Abantu nga bakusalako nnyo ebigambo ekyo kitangaaze. Echa Namiro omukwano gwammwe gukomawa. Nze omuntu waba mukwano gwange aba mukwano gwange eddala. Kati nnina abantu ab'endowooza ennyimpi. Abannwana basooka ne bannwana nga musicali, abantu musiki wange ne bamwagala. Kati n'enfuna abantu bwe mba mukwano gwo. Oli afunawo n'ebintu n'agamba bamayinja musezi. Baagala bakuliyetinge nga ndi isolated. Nga ndi muka area nga sina mukwano. Okitegedde? Era nayo tulaba nti oli mukwano gwe. Omuntu agenda kukyako ku lwange. Eri abantu abakuliyetinga nti mayinja abeere muka area ke nga ali ki? Ali yekka. Era baali bakisobodde okikola. Ne neebazanya abantu abajja ku Serena. Baalinga abantu abanzija mu kikko. Yes, kati balinga bakutonzewo akantu nga batonzewo akantu naye siki ekyali mituma gy'abantu. Nze nalinga ngenda kukola Serena. Ng'omuyimbi ajja bambi nalina ka Diana, kano ka Diana, Spice Diana. Nga nkolera waako. Lumu ne kajja ne kayimirira awo nange. Ne bakakubira amasimu kakati lwaki oyimiridde ne mayinja biki. Bambi ne bujja ne kagamba, okay, lekera okuyimirira nange genda. Era neewuwe n'envaawo. Kutuusa n'okolera eri. Nga bambi kali akakundi akagamba mayinja abeera isolated. Bambi nga kamu affect. Nze mugamba kikutuuse kuba nkimanyi bakikola. Kati ne ngamba manager ne mugamba katuveewo.
Sagala bulumi. Choyagala okungamba ekyakuze ekyakujje wa Diana. Eh, yali simu je wawuli. Yes, bakukola syndicate. Kati ne namiro ebagiranga baleta syndicate yafunya lutola amainja, oyena sindi mukalika kundi kachali mukulwana ne neba za abantu. Tije nkola show nabajja. Tebanna kauliza ne bambi kabalwanyi sentalo ngati bamanyira kasitana kiranga kigenda ku affecting spice. Ne mugama ne kushotoje gola bamulanga. Kati walaba konga spice muita kushonti yimba na ya atina koliranga uwe baiza wune mu audience nzijukira obutamu to yimba era ye muntu naye ngate mwagala naye namanya ntijja kola ki kubaka kundi kajja mulwana kati nge yali agenda gwa mu kintu kya tamanyi era bagirawo yabiwulira ya gamba atya obuddo bwawo siye ya ngamba siye ya ngamba. Kati yeye anyumizako muntu ngati muntu natuka ku manager wange nanga akiri kigena ku affecting omwana ono ne mugamuke tuveyo ne muvao ne mugatu muleke tuveyo mugaba bala wao badio biruzi musasule let us leave her omani buli omu yebuzanga lwaki mayinja akyusiza ku last moment lwaki mayinja akyusiza ku kyali kigena ku affecting oyo omwana naye kalika kundi katuno olokubanze nkamanyi sinyigira banyigira kubanga buba tebamanyiche balwana neko waya kantu katono nnyonyo bali mwakuwangula nyimba bali mwakuwangula feva ne bajirwana nnyonyo ebyo nawo biwulira she tuse wawulira otya muli kubanji manyi chikunyiga obuddo obo oyina kyobala ate waliwo kyowulira nga tekikwatagana Bible egamba nti emitima gy'abakabaka giri mu mikono gya Katonda. Ekitegere kyegambye emitima gy'abakabaka giri mu mikono gya Katonda. So nasaba kano ne mugamba abantu babanga bakabaka n'emitima gyabwe giri mu ki mu mikono gyo nteeka abantu bano mu mikono gyo obalage ekituufu era mukama n'abalage ekituufu ne bajja. And I saw the kakundi iranga kategeerako nkamanyi bulungi nnyo. So kana nawe kayinza oku affecting era oyinza okulaba nga kata nzo oku affecting ne gamba you know Lydia simu bubi you can go nze mukwano kwanga belawo mbulungi ni kati nze naye kati ne namiro ye muntu yayimiranga akakundya kagudewo tumubole nagende kagadi nagenda emasindi nagende hoima nga maru kuimba nabuza abantu mwe munyumidwa tunyumidwa hey bwe tukoma omanja tujje naye mulete na unavao yalina katua nadde kagadi nabuza munyumidwa nga mazo kuyimba tunyumidwa bwe tukoma tumayinja tujje naye kati bwa amalo kuyisa mu that research na je wange na ngamba ekiri ku ground kano kakundi katono mbade ku ground nga mbuza nenga bantu bagamba tuddeyo jangu tuite mweyo tua ne tukole yo tua ile bisero sina sente tuwe najifuna mu mwami yampa milioni zali abiri mu musanvu for that tour kugamba yateka shows nga 27 yampanga kakadde eh na tutegekane na milioni tugenda songo badde waka funa yobu kadde abiri kachuvana na milioni mwagala nnyo nti yaimira na mugamu nayi kana akakundi akabadde kagudde we bali kubye chupa na gama nze nalabanga kintu kipange se bintu bipange tebiwangala. So kana gendo kula noyo mwana Diana kagenda spicy baminga she's innocent yete yakutukirira era nawe te wabi mugamba ne bakikola ne ku Judy Color Solution Judy ali sponsor wange baminga agenda na gula table nga antundira ko ne ticket ne bamulumba nga mu gula table za mayinja bichi abantu abakola ekintu ekyo bayimbi banakatemba bantu babulijjo babanabyabo mulimu aba okusiko bayimbi era Judy yali agenda gula table nga atunda ne ticket zange kase yagire ekyo ne ngamba manager ne mugamba table ya Judy gireke ne ticket zijeyo because nga ndaba iye cha kiba mulwanya takimanyi oyo Judy wakala solutions kati nga ajja na kugamba nti mune muzeyo because I know the way they fight Ochitegede, kasta namanya statement nga bwezi. Ningamba, eyutebo yoyo mjireke. Mchiveko. Mchiveko. Kubanga, biku divertinga. Biku divertinga. Nimunga, tebo ya Judy Color Solution zijireke. Ne ticket zaba denazo, mzireke.
because you have to focus on abano nyakola chi kujja kumulamu obere judi akozebwa ati spice Diana bamukambye bwe bati nze ngazija kuba manyi kyalwa na tachimanyi tachimanyi kubuza yeshibuzo yes abayimbi abo bebano abali ku regime yo babe bana abana abajjo obuze abagalo bukire tokota ah leave it echo sija kyansani so njagala abo bomanyi akapaka lokali dayo ni bamanya why are we doing this nze gami natanga abantu egunja akoze kanso jamu jako because twa ino kola chi okweyongera naye kati nkugambi judi mukwano gwange kala solution is tegged ne samubuza nako namugamba wabujawa spice nalimu sasula bulungi kati kite because nino kusigalanga akola ki nga neyongera ne oluvanyuma kwanga gwena alisose ne ngamba katubadde ano nga tuyimba jawo nyimbire gwalaba namugamba ati tubajangu onyimbireko enyimba bibi abantu bagamba nti by the way I want you to perceive me right okay I love her I love them okay ne kalika kundira ne kaja kujja kati uyu namiro namiro okola boti namugamba okay kino we kitu kireko oli mwana muto naye be safe vamu kubanga ekyo kirwanye banga kize kibeera wakati we ndaba oli nga kijjamu affecting muga kive ekintu kye bagamba nti abayimbi balina enkwe kituufu enkwe teziba ku profession y'abantu ziba mu bantu and enkwe it's part of life actually so I don't know kyosi kimanyi oyinayo omuntu gwe wali obanga muyimbi gwe wali okyayeko ku mutima gwo n'ogamba nawo n'oba tomwogedde n'ogamba gundi oyo sikyawa muntu omuntu ekimukuwalanye buba bunafu muye buba bunafu muye okujjako mukama ku ng'omusabira Katonda amuwa amaanyi agalaba ebintu nga bw'obiraba naye bw'abanga akyalwana minor wars then that is enough punishment Katonda jabamu wadde. It's enough punishment. Kuchivulu echo. Eyo no twade tetugenda tu kwa nne munaye katugenda yote tulina chakola. Kuchivulu echo. Omukulu bade njogede Ronald Mayinja omukulu weli mukwano go naye mama simanyi anyway. Irene Namatovu no mwami we. Tebala bikako kusho abantu ne bagamba mbu bebamu kubakulwana sewe kiti no si kitufu ekyo si kitufu kyebayogera si kitufu kyebayogera si kitufu kyabagana okujja kube okubeerera watenga mwali bawa Lydia si yaga ebyo si bya sijja kubiddamu tayagala yadde okwekoona yaga kuba tebiri nachi bitongerako ya kisiru tubireke genda kukibuze kirala engeri jo biduka ko nange natero kwesonyiwa nkusibule kali kali utumaliriza mbutumaliriza tetunaba kumaliriza chiche kyabaleteranga ani yabawandikiranga ennyimbe ezo mama Dori ninga nakati fe nze nakula mamange mulira yimbolo nga nakati fe tukyaziwuliriza ate nga musobola okutegeka nga tokoze luyimba lupya nojjuza ekifo ky'obwoterezeemu by the way kati nze kunze nga gw'obuuza nze nakugambye nze najja mu kuyima asinonye mu ssente era omuntu ampalana bino ebyonnyimba aba akoze bubi nze waffe gye nazaaliwe waka wenzaalibwa nyina ba sisters bange bansinga okuyimba nebo tebabijjamu nze taata wange yayimbanga nange mutya kuba ffe tuyimba nosaa ku microphone ne yayimbanga zitaata wange ewaffe tubeera tulinanye kanisa ne nga bw'aba ava ewaka agende ku kanisa abamulabye nga yamuka bagamba tugende tusabe David ayingidde kanisa okimanyi omutulaba mukubo najja kubanga ng'ayagala ayimbe nga ayimba mu chachi nawe n'owulira nti omusajja akoze ki
aimba ezi nyimba za ba Jim Reeves this world no mom yenga ino dobozi tuita trombone katifa waka nga mulimu lwe nagama nga nakuya yimba tena Martha yimba auto gundi Oliver yimba soprano gundi yimba limba lino nga tuli just family nenga ne tuyimba awo nga tuchikola bukozi ne tuyimba kana tata yali amayungi mangavayo ne munju ajja olumu atwegate kunga bimu boy ne yenga wagu base na tekam so it's something home kati bine byoku aha mama dorini oino kunjagala kiriza kubo bulungi bo bonne myo kwesonywa it's something I just do kiri munzi bwingama anti kuandika luyimba one soka ne feeling anti ndu feeling ze then we marudu feeling ane mpandika so siwandika kintu cha kwata ku mutu njaka chikwata ku mutima nacho vola anti wadenga enyimbe nakuzi ndo tuchafulumya mpya naye abantu zilibe zakwata ku mutima boteke kashajja era naye bwe nteke kashongamba let me nkoze ntya genzi zako kusinga je nasoka kubanga kirungo kikyemba nyo kirungo kikyenyongeramu era uri nategeka shenda la njya kusoka atenzile muntu le mwenu ngambe mataragali gati ya music yali ate kati abantu mbaita kukino kipya kikyemba okuva kukibala then atemba ite so bwe mankole ekintu mchikola nobumalirivu ate nokuwe kitibwa oyogwe mampisa agendo kiraba yeah abana bayimbe naku zine nyimbe ziriko zozi hulira enyima nzulira naye nungi mweziri ezitali nungi mweziri naye ezitali nungi nobe zibanga zitunze nnyo tezitisa bayiye nungi waliwo omwana yagamba mbu tebabiwulira yayimba ebintu byonna n'abimalayo newe yayimba enkudi yagenda okuwulira oh that's so olumanyi ya naluulirako n'endwewuunya kiki ekyakuleetera olwewuunya naluulira n'endwewuunya naye ngeri gyayinamu ziri ennungi naye zaayita ennungi aziremereko ekirungi kibeerera ffe kati bwabanga tebabiwulira twayimbanga enyimba ziringa naffe tugamba tebakolaki tebabiwulira paka leero tukyajjuza Serena twayimbanga twoza tebabiwulira twayimbanga waliwo Pride Theater nge tuza abantu 45 bisatu something ateweza 4 nga theatre mwetukolera leero tetukyayimba ogenda mu Serena y'abantu 13 nejjula ku senta atenga nyingi naye ng'osasula biri ebikadde kubanga ekirungi kijja kyezimba gorodi atwala obudde neetavaawo kakati bino olw'okuba kya alabanga bye bawulira bisasamaza busasamaza omuntu ne yeewunya yes n'ekigira nakka n'olwekyo biri ebirungi nga bwaga nti abina tabivaako yes era ye ayene nnyo olwa bino ebikyamu byakoze ebiriwo ebikyamu byakoze bino ebirala byayimba abantu kye bamugamba abyenenya agende ng'abireka ekisawo ekiri ekisonyiwa yes ekisawo ekiri omuntu akola hit song alina kwesigama ku kinga tumaliriza hit song feeling bwe nga gy'owulira nga bw'ogamba nti waliwo abaana abawala mbogereko ki wakati wenyumya ku muntu wa myaka 25 gw'ogiri ekyo kye muyitamu ogamba nti awo mayinja kyayogedde kituufu oba ekyalimba kuba gw'okiri okifuna bulungi n'olwekyo yimba ekituufu abo abakiraba nga kituufu bajja kiwagira ate abantu abakulu bagamba nti ekyo kibi bawulirize kubanga teri mukulu atabangako muto nze bwe mbanga ndi 40 plus nalimba ddeko wa 20 negwe tubangako wa 40 kati nze byombi mbimanyi ate gwe nebya 20 ate kati gwe mpakanya so bambi abaana abayimba bw'oba okubya akajji n'oyitawo
mukuyimba ebintu abantu ebyesitazaamu katono vayo mangu tolemerayo koma huyo bitu mu bituufu obubaka obusembayo eri bafaani bo abakulaba abanyumirwa music wa mayinja na kicho zaako obudde buno obubaka era bwakwebaza abo basobodde okwagira music waffe gye tutaba ne batuwa max gye tutaba nebaza ababongera okutuwagira n'okutuwabula naye bakole okuwabula okutuufu saidi zombi nga bazitunuddemu ne baziraba.